Hallelujah. Amen. We welcome you all that are online. We are going to interpret dreams and to pray as we come against dreams, nightmares that come against us, that come against us. And we shall pray also about the good, that they may come to pass. Yes, those that have come, you are most welcome. Richard Dumba, we love you. We are glad to see you. Mages Godfrey, thank you for coming early. Namiaro Silvia, thank you for coming early in the house of the Lord. May the Lord surely bless you. Thank you for honoring God by coming early. And the Lord who sees in the secret, may He reward you abundantly. Yeah, tubalinda tetwalina naye mweteketeke tujja gye muli era buli omu weereza ekirooto kyo mu inbox oba ekibuuzo kyonna nzoba nga si kirooto tubamanye musumba singa ekintu kiba kiri bwe kiringo gwe ekikutewaanya kituweereze esimu weeri wano era kweri okwo ku Facebook so baako kyobuuza. Yes, Namara Catherine, you are most welcome. The number has been written there on the video description. Nasimbwa Maggie, you are also welcome. So what you ought to do is to write that dream that disturbed you, terrifying dream, or you can also go ahead and ask a question. You may say, Pastor, what if this thing happens? How can I go about it? But if you are to write, please write in the inbox. You may not write the whole dream, but you pick out in that dream, pick out the things that really took your attention in the dream. The points or areas in the dream which took your attention. Zam Berenice, you're welcome. Tony Jez, you're welcome. I'm glad to see you. Yeah, so that is what you can do. But make sure you post in the inbox or on the WhatsApp number 0705081012. Surely we shall interpret the dream, though we shall not speak your name. But when we speak about your dream, of course you will know that now it is about me, and it will be also a good platform for other people to learn. Yeah, may God bless you. Hallelujah. Amen. Mages Godfrey, Richard Dumba, Namiaro Silvia, Namara Catherine, Nasimba Maggie, Zamberini, Tony J, Stella Kalanzi. Let us keep online. Once you come, you can say hallelujah, share, like and comment in the mighty name of Jesus. We are in a service, so whoever comes to the Lord must believe that God is there and He rewards all those who seek Him. Make sure that you are stable in service. Don't move on and on. Praise the Lord. We told you that the Lord surely speaks. In Job 33 verses 14. And the Bible was clearly showing us that the Lord speaks. Yes, once or twice. In dreams. Or in a vision. The third time. They never mentioned it. But a third time,
eddoboozi ly'abantu the voice of the people, eddoboozi lya Katonda. surely it is the voice of God. Ogwokusatu guno This third time, gulimu Katonda okuleetera omuntu n'akuwa obubaka mu buliwo, it is the, God using somebody to give you message openly. oba maama wo, Maybe your mother, oba taata wo, or your father, oba omusumba wo, or your pastor, oba omuntu yenna, or anyone. eyo nawe ayogererawo. He speaks also in that way. Edda nga tukyali bato, Well, we were still young, mbu ng'enjuki bw'ezunga awaka, that when a bee could move around the house or at home, ng'olwo mugenda kufuna omugenyi. it could be signifying the coming of a visitor. Bwe twawaatanga emmere, When you used to peel food, ettooke ne lyesimba, and then the banana stood, nga bagamba mwongereko emmere, they would say that add more food, peel more food. waliwo omugenyi ali mu kujja. There is a visitor that is coming. Ekiwuggulu bwe kyaboggolanga, Whenever owl used to cry, nga bagamba they would say, ku kyalo kuliko agenda okufa. on the village somebody is going to die. Pusi bwe zaakaabanga, When cats could cry, nti ku kyalo kuliko agenda okufa. still they would say that is signifying a death for Mukama waffe someone. Yesu yeebazibwe. Mukama yebazibwe. Ebyo byonna byonna byaliwo mu biro ebyo. All those things happened in those seasons. Haleluya. Amen. Nantumwe, during your welcome. Mukama waffe During Yesu your welcome in yeebazibwe. the name of Jesus. Haleluya. Amen. Katwagala okusooka okwogera ku bintu ebyo, So we want to first speak about those things. katusabe. Let us pray. Kitaffe tukubaza olw'akaseera kano Father, we thank you for this wonderful time k'otuwadde nate. that you have granted to us. Tukubaza olw'akaseera kano We appreciate you k'otuwadde nate. for the opportunity you have given us Tuwanjula again. bonna abakyajja We address everybody that is coming n'abo baliwo mu kiseera and kino. those already in this time. Tuwaniriza ekisa We welcome the grace eky'okuvvuunula ebirooto. of dream interpretation. Nze nakiweebwa. I was given it. It was given Njagala to me. amafuta ago I want that anointing gakke ku mmwe mwenna to come upon abali everyone ku pulatifomu that eyo are on the mu platform kiseera kino in this time mu linnya erya Mukama waffe in the Yesu. name of our Lord Jesus. Kale kisookera ddala, Now to begin with, Bayibuli eyogera ku bubonero the Bible speaks about those signs bwe twalabanga that we used to see engalo zinsiiwa, when eyes are itching me. enviiri zinvudde ku It mutwe, is like I'm losing my hair. simanyi bwe ebisulo binsula. I feel some symptoms. Mwenna mbagamba tusome ekitabo kya Yeremiya essuula ey'ekkumi. I kindly ask all of us to read Jeremiah 10. Haleluya. Amen. Yeremiya essuula y'ekkumi egamba, Jeremiah 10 says, muwulire ekigambo kya Mukama, muwulire ekigambo kya Mukama kyagamba mmwe ennyumba ya Isirayiri. Bw'atyo bw'ayogera Mukama nti temuyiganga kkubo lya bannamawanga, so temweraliikiriranga bubonero bwa mu ggulu, kubanga amawanga gabweraliikirira, kubanga empisa ez'amawanga teziriiko kye zigasa, kubanga wabaawo omu atema omuti mu kibira, omulimu ogw'emikono gy'omukozi n'embazzi. Obula muganda wange, bwaguyunja, bwaguyunja ne ffeeza ne zaabu. Owulira, bwaguyonja ne ffeeza ne zaabu, bagukomerera n'enninga n'ennyondo, gulemenga okusagaasagana. Bifaanana olukoma oluliko enjola, so tebyogera, tebirema kusitulibwa, kubanga tebiyinza kutambula. Owulya muganda wange. Amen. Owulya muganda wange. Amen. Temubityanga, kubanga tebiyinza kukola bubi, so n'okukola obulungi tekuli mu byo. Hallelujah. Owulya muganda wange. Amen. Kati Bayibuli wano etulabula Now the Bible warns us ng'egamba nti obwo obubonero obwo butwetooloola, that all the signs that are around us, Katonda abufaanaganya n'omuntu the Lord likens them to somebody eyeekoledde omulimu gwe, that has done his own work, oba atemye omuti, or who has cut down a tree. oba nga guliko amaggwa, Maybe it has thorns, oba or
whatever is around it. yalina obuyinza That person has authority okugukomerera mu ttaka n'enninga to nail it with a hammer oba okugugyayo or to take it oba out okukola ekintu kyonna. or to do anything out of So that in tree. other words agamba Or I say ffe abalokole that we the born again tetulina Christians, kweyisanga we bamawanga must not behave like the heathen. n'obeeraawo ekiro kyonna You are there the whole night kubanga ekisulo kyakusuze because you felt something in your body kyakusuze wansi down or near the eye. kyakusuze waggulu Jenny Francis, it was up on your eyes. kyakusuze wansi It was down on your eyes oba waggulu. or up on your eyes. Simanyi bw'enviiri zikuvudde ku mutwe That you feel as if hair has gone off your head. ate mbu simanyi engalo zikusiiwa That your hands are itching. ate mbu ekiwuggulu kivuga. That all is Bayibuli vibrating. egambye nti obubonero The Bible says that all the signs bw'abamawanga are for the heathen. tetubutyanga Let us not be afraid of them. tetubugulumizanga. Let us not value them. In other words Munjogere endala. busobola okuba nga butuufu They may be right, naye ffe tetubukkiriza. but for us we don't accept them. Tulina okubugaana. We must reject them. Nga tubugaana tutya? How do we reject Nga them? tulangirira emirembe. As we declare peace. Kubanga ffe tulina obuyinza For we have the authority okugaana to accept oba okukkiriza. or to reject. So mmwe bannyinaze So, sisters ne and baganda brothers, bange amen. ne bakitange And my fathers, mugende musome Yeremiya go and read Jeremiah. sula y'ekkumi. Tugaana The Lord rejects gulumiza acknowledge obubonero signs obwo bwe mufuna or the customs that you get, kubanga agambye because he has said, wano ndagaddewo nnyo verses 5 so much. olugambye Verses 5 says anti nno that bifaanana ng'olukoma they are like an olive oluliko enjola that has got ogera and they cannot speak. tebirema They can never fail kusitulibwa to be lifted, kubanga tebiyinza but kutambula. they cannot move. Temubityanga Don't be afraid of them, kubanga tebiyinza kukola bubi, for they cannot do evil. so n'okukola obulungi Also- tekuli mu byo. Is it in them to do good? They are upright as the palm tree. Comma is the speak not. They must needs be born, because they cannot go. Be not afraid of them, for they cannot do evil, neither also is it in them to do good. Mukama waffe Yesu yebaze. Hallelujah. Rachel tusanyusa okukulaba. Rachel, we are glad to see you. Namala tusanyusa okukulaba. Namala, we are glad to see Shami you. tusanyusa okukulaba. Shami, we are glad to see you. John tusanyusa okukulaba. John, we are glad to see You you. are welcome. Oh, to So buli muntu olwaleero ali mu kutugoberera now, whoever is following us today, twagala obeereko ky'oyiga we want you to learn something mu linnya erya Mukama waffe Yesu. in the name of our Lord Jesus. Bagambye ebintu bino The Bible says that these oba things, oloose engalo zikusiiwa if you dream when your hands are itching you, n'ogamba mugenda kufuna ssente and you say, I'm going to get money, tosobola kuzifuna. you cannot get it. Oba oloose If you dream ng'ekiwuggulu akabonero ak'ekiwuggulu oba nga kireekaana. when a sign of an owl, it is shouting. Mukama waffe Yesu yebaze. Amen. Era nakyo tekiri kyekisobola gamba byonna tebirina buyinza. All of them don't have authority. Buno obubonero buno Those are just signs. obwo bwe tulina ffe abalokole tubwegaanire ddala. We as Christians, we must deny and narrow them. Omuntu n'osula nga weeraliikirira. Nullify them. You spend the whole night worrying. Sigga ono sigga ono ategeeza ki ono. What does this mean? Ekiwuka kino This insect, bwe kiyingira tekiba kyangu. when it comes inside, it is not easy. Waliwo ekiwuka twakiyitanga simanyi mbwa. We had an insect which is called the Ekyo nga bwe bakiraba ekyo ekiwuka kizibu nnyo. Whenever it would be seen, we would say that is a complicated one. Kanyenyenkula kalina kye kategeeza. And various types of insects were attached. They attached to them various meanings. Ffe abalokole Now we Christians, Yeremiya atulabudde. Jeremiah 10 warns us. Tetulina kubeera ng'abantu ab'ensi We must not conform to the customs of the heathen abagoberera ebintu bifaanagana bwe bityo. that follow things on that manner. Praise the Lord. Amen. Olunyolo olw'omukaaga lugamba Verse 6 says, tewali afaanana gwe ayi Mukama. there is none like you, O Lord. Gwe mukulu You are mighty, n'erinnya lyo kkulu. and your name is mighty.
mu buyinza. in authority. Hallelujah. Amen. Kama fu Yesu yabaze. Hallelujah. Nti bene benda kabikole bitya. That no matter what it will do, Mu keesi eno Katonda asigala ye mukulu. in this case the Lord remains above Era ye w'obuyinza. and he has the authority. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Oli n'alaba Somebody will see anti enkuba ebindabinda that it is cloudy kati egenda kutonya. and now it is going to Namunye rain. enkuba okubindabinda It n'etotonya. is easy for the weather to become cloudy and it doesn't rain. Olunaku olumu One day twali ku mbaga we were on a certain wedding ey'omusajja bamuyita Kano Mugerwa. of a man called Colonel Mogera, Enkuba nejja. and rain came. Yali sizoni ya nkuba. It was a rainy season Ba y'amaanyi nnyo n'ekwata. and the cloud was nimbus clouds. Baali bampisa enjogere. They had welcomed me to speak. Ne ŋŋamba abantu bonna I told all people nti ekkubo lino bbi. that this road which comes this side is not Omusajja good. yalina keeke ye nga ya bbeeyi nnyo. A man had his cake which was very expensive. Ne ŋŋamba Mukama oweebwa And ekitiibwa. I said, Lord, be honored. Gwogamba tukole obufumbo obutukuvu. You tell us to have holy matrimony. Neeno embaga gwe And you wagiteekateeka. prepared this wedding. Tetulina waakulaga. We have nowhere to go. Tetusobola kuva wano. We cannot leave this place. Kyetuva tukwegayirira Mukama. Therefore we plead with you, Enkuba eno Master. etuviire Let this rain era go omusana gwake. and let sunshine Mu come. dakiika 3 ku 5. In between 3 to 5 minutes. Waliyo? No. Tewaliyo. Amen. Rebeka yaliyo n'abantu abalala bangi bakijulira. Many and many people were there. They can Omusana ne testify. kati kino This dream, Katonda bw'akikuwa when God gives it to you, kama ffe Yesu yabaze hallelujah, takikuwadde kikutuge He has not given it to you to naye struggle in, owangule obulabe obuli mu kyo but He wants you to overcome the evil in it, osabe that you may pray paka nga kimaze okukyuka. until when it has changed. Praise the Lord. Hallelujah. Wano ninawo oluganda Here I have a brother aweereza ekirooto kye. has set his dream. Ekirooto kyo okubeera n'emirembe For your dream to have peace, tokiteeka ku platform eya Grace Tabernacle don't put it on the eya Wakisa, don't put it on Grace Tabernacle platform, naye kiteeke but put it ku namba eteekeddwa ku page kuno. You direct your dream on the number written on the page above this video oba mu inbox or in the inbox. ku bintu ebiri kozesaako ekimu. Use one of the two. Enamba gwe yakatuuka nga togimanyi oba nga togiraba ng'ekuli wala If you have just come and you haven't seen the number, eri 0705 it is 0705 08 08 10 10 12. 12. Gw'alina ky'obooza The one who was asking something, teeka mu inbox yaffe you put in our inbox. eya page yaffe Oba- eya Grace Tabernacle Ministries. Over Grace Tabernacle Ministries. Oyinza okuba ng'oli ku watch party Maybe you're on a watch party eya Grace Tabernacle Kasubi of Grace Tabernacle Kasubi oba Medi Kitaakufe or maybe Chitakufe. naye era waguza oveeyo owandiike mu inbox yaffe. Or strike through and write in our inbox. Maybe Bishop, I just wanted to add on something on Jeremiah chapter 10. From Matthew chapter 16. The Bible says that he replied, it is Jesus speaking, when evening comes, you say it will be fair weather, for the sky is red. And in the morning, today it will be stormy. For the sky is red and overcast. You know how to interpret the appearance of the sky, but you cannot interpret the signs of the times. Hallelujah. Yes. Jesus speaks about this when the Sadducees and the Pharisees were testing him, and he told them that I know, according to your customs, ngabo yogedde nti kimanyi okusinziira ku mpisa zammwe oba ku bulombolombo bwammwe osobola okutunula waggulu n'olaba nga obudde bwakawungeezi ate ng'olaba nti omusana gwaka red n'ogamba obudde bugenda kubeera bulungi. Musobola okusoma embeera y'obudde ne temusobola kusoma oba temusobola kuvumira. Amen. Ekiteega kye tugamba Hallelujah. nti waliwo omuntu That there is someone nga gwe kisulo bwe kikusula. that when you feel something itching you. Ka tubawe example mu church. Let us give an example in church. Singa okiwulira If you feel it, ti musumba Kitaakufe that Bishop Chitakufe yakukolimidde
you. ogenda ku lusozi You go to the prayer mountain n'okusiiba and you even fast. naye bw'owulira nti musuma kitaakufe But when you see that Pastor Chitabu yakusabidde omukisa prayed for you a oyinza blessing, n'obutankubira ku you ssimu may not even call me on phone kuŋŋamba nti amiina saying amen. lwaki Reason being nti that abalokole born again Christians, oba abantu bonna all people, bakkiririza nnyo mu ntiisa they believe so much in fear. tebakkiriza mu kukyusa ntiisa They don't believe in turning around the fear. kyova olaba nti That is mu why magye in Amen, bawa abantu ranks ez'enjawulo okusinza ku mugugu gwe baayitamu they rank and honor people differently depending on the burden or what they went through. ne mukama waffe yesu yatugamba Even our Lord Jesus said nti ndibakulisa that I will congratulate you. mulyambala engule You'll put on a crown. lwaki kubanga mwalwana Why? Because you fought. ono yaloose ekirooto This one had a dream. ono yaloose ekirooto He had a dream. nze kitaakufe I Chitakufe. nga mmukuba empiso When I was injecting naye him. empiso zino But these injections, nga ziruma nnyo they were so painful. era n'asalawo n'okuzitya nneme kuddamu kuzimukuba And he was even not comfortable with me that I may inject njagala him. muwulire ebirooto bino I want you to listen to these dreams. bw'amala okoloota empiso After dreaming about the injection, nalota nga musiiga amafuta ku mutwe he had a dream when I was anointing him on the head, nga musiga n'amafuta ku kyenyi and I was also anointing him on the forehead. kati ekyo ekirooto Now that dream, kankivuunule let me interpret it okuyita mu byawandiikibwa through the scriptures mu linnya erya yesu in the name of our Lord Jesus. tewuliriza nnyo ekyawandiikibwa kino Listen careful about this scripture, kikuyambe that it may help you. naawe aligwa ku kirooto nga kyefaananyiriza ebintu bino Once you come on a dream that is in this category, otegeere kye you kitegeeza understand what it means. Shami, you are welcome. John Michael, you are welcome. Yafes, you are welcome. Kansile, you are welcome. Viola, we love you so much. Muchi, may God bless you. haleluya Hallelujah. Isaaya We have gone in the book of Prophet Isaiah. Isaiah essuula chapter esooka 1. wandika kino kikuyambe Write it down that it may help you. evangelist akomyewo wandika kino kikuyambe Evangelist, you're welcome. Evangelist Rimsha, we honor you. Thank you for coming online. twaga tugenda empolampola basobole okuinterpretinga We are going to go slowly that we may interpret. yongera ku ddoboozi ono yaloose ekirooto This one had a dream nga mmukuba empiso when I was giving him an injection. naye ng'empiso zino But these injections, nga ziruma they were so painful. era nateeka n'okutya nze okumukuba empiso zange He was even fearing my injections. praise the lord Amen. omukyalo ono This lady n'alaba nga musiiga amafuta saw me anointing her ku mutwe on the head ne ku bigere bye and on her feet. praise the lord Hallelujah. kaakati Isaaya Now listen, Isaiah, what he says. essuula esooka Isaiah chapter 1. soma okuva ku nnyiri olwokuna I'm reading Isaiah chapter 1 from verses 4. The Bible says that, oh wow. Verses 4 says that, woe to the sinful nation, a people whose guilt is great, a brood of evildoers, children given to corruption. They have forsaken the Lord. They have spurned the Holy One of Israel and turned their backs on him. Why should you be beaten anymore? Why do you persist in rebellion? Your whole head is injured, your whole heart is afflicted, from the sole of your foot to the top of your head. yes I continue. yes There is no soundness, only wounds and welts and open sores, not cleansed or bandaged, or soothed with olive oil. Your country is desolate. ne bw'okomawo Hallelujah. mukama waffe yesu yebazibwa Amen. ntwagala kubawaako obufaananyi butonotono kwe musobola otenga okwerwanako n'okumanya katonda agamba ki We want to draw for you some pictures from where you will start to understand what does God say and how can I move. ey'oluganda egamba bw'eti Luganda version goes. kansome woowe eggwanga eririna ebibi abantu abazitoowereddwa n'obutali butuukirivu ezzadde ery'abakola obubi
abaana aboonoona balese Mukama banyoomye omutuukirivu wa Isirayiri basenguse bazze ennyuma ekibaagaza ki okukubibwa nate n'okweyongera ne mweyongera okujeema owulira banemuwulira omutwe gwonna gulwadde n'omutima gwonna guzirise okuva munda w'ebigere okutuuka ku mutwe temuliimu bulamu wabula ebiwundu n'okuzimba n'amabwa amavundu tebibonezebwanga so tebifukibwangamu so tebisibibwanga so tebifukibwangamu mafuta. Amen. Rona Kaunje, welcome. Dennis Sepaje, you're welcome. Bayibuli egamba. The Bible says. Ndowooza mu Luka essula 10:27 oba 3. Around Luke chapter 10 verses 27 or 30. Nti waaliwo omusajja. That there was a man. Eyali aserengeta. Yes, who was sloping. Si Luka 10:3. Luka 10:3. Kati muwulirize olw'obudde. Amen. Omusajja yali aserengeta. A man was sloping. Ng'ava Yerusaalemi. He was from Jerusalem. Ng'agenda Yeriko. Going to Jericho. N'agwa mu batemu. And he fell and they hit him. Ne bamwambula. And they undressed him. Bamuleka ng'ali bwereere. And they left him naked. Kabona bwe yajja. And when the priest came. N'amuyitako. Bypassed him. N'omuleevi. And the Levite. N'amuyitako. Also passed by him. Kabona. And the priest. Ategeeza amateeka. The priest signifies the law. Omuleevi. The Levite. Kitegeeza saddaaka. Means a sacrifice. Ku mulembe gwa Musa. On the generation of gaali Moses. mateeka. It was the law. Tegaawonya muntu. They never saved a man. Ku mulembe gwa Ibulayimu. On the generation of Abraham. Zaali saddaaka. It was sacrifice. Nazo tezaawonya muntu. Never healed anybody. Hallelujah. Emirembe ebiri. Those are two generations. Kati Katonda ng'agamba. My God, and the Lord says. Nti abantu. That people. Yerusaalemi. Jerusalem. Kitegeeza obutukuvu. Means righteousness. Obutuukirivu. Holiness and righteousness. Praise the Lord. Hallelujah. Kati Yeriko. Now Jericho. Kyali kibuga. It was a city. Omuli ebirungi. Where good things were. Omuli ekitiibwa. Where glory was. Amayumba amalungi. Good houses. Supermarkets. Amaduuka. Civilization. Abakyala abalungi. Wonderful people. Baale ennungi. Corporate people. Nga bulabula amawanga ge twegomba. Like we see the nations that we desire in the current generation. Kati omusajja bw'abeera mu Yerusaalemi. Now when the man was in Jerusalem. Akuumye obutukuvu. He has moved in righteousness. Akuumye obutuukirivu. He has moved in holiness. Naye alaba ebintu. But he sees things. Tebitambula. And not moving on smoothly. N'agamba kaŋŋendeko e Yeriko. He says, let me slope to Jericho. Ekyo kye kitegeeza omulokole okugwa okubackslidinga n'ova mu kanisa. That is what we mean by a born again backsliding from church. Nga weemulugunya. With complaining and grumbling. Nze nga sifumbirwa. Why aren't I getting married? Kasita ova mu church. Once you leave church. N'ogenda mu ndongo. You go in night clubs. Mu mizannyo. You go in comedy shows. Mu bannakatemba abo. In comedy shows. Mwotula mu bubaalabaala. You sit in bars. Kati awo obeera ogenze mu Yeriko. Now you have sloped to Jericho. Oyagala kubeera bulungi. You want to be in a kati comfort zone. Yegamba. Now the Bible says nti yakubwa. That he was beaten. N'ayambulwa. He was undressed. N'asigala ng'ali bwereere. And he was left naked. Naye Omusamaliya. But a Samaritan. Ye Yesu. It is Jesus. Omusamaliya bwe yajja. When a Samaritan came. Bayibuli egamba. The Bible says. N'asiba ebiwundu bye. He bandaged his wounds. N'abiyiwamu omwenge. And poured wine in them. N'amafuta. And the anointing. Omwenge. Wine. Mu Bayibuli. In the Bible. Kitegeeza omwoyo omutukuvu. Wonderful. Means the Holy Spirit. Kubanga Bayibuli egamba. For the Bible says. Mu kitabo kya Samwiri. In the book of Samuel. Kisooka. First Samuel. Omukyala Kaana bwe yasaba. The man, the lady Hannah when she prayed. Yajjudde omwoyo omutukuvu. When she was moved by the Holy Ghost. Ne kabona Eri yagamba olikoma ddi okutamirukuka omwenge. Even priest Eli told him, how long shall you be intoxicated with wine? Kati omwenge. Now wine. Mu nsi ey'omwoyo. In the spiritual realm. Kitegeeza omwoyo omutukuvu. Signifies the Holy Ghost. Mukama ffe Yesu. Hallelujah. Amafuta. Now the anointing. Kitegeeza okuggyibwako ebibi. It means cleansing of sins. Bayibuli kyeva egamba. That's why the Bible says. Mu kitabo ekya Yakobo. In the book of James. Essula ey'okutaano. Chapter 5. Ng'egamba. As it says. Waliwo mu mwali obubi. Is there a sick amongst you? Ayite ng'abakadde b'ekkanisa. Let him call the elders. Bamusabirenga. And they pray for him. Bamusiigako amafuta. As they anoint him. Mu linnya erya Mukama waffe Yesu. In the name of our Lord Jesus. N'okusaba okw'okukkiriza. And the prayer of faith. Kulirokola omulwadde.
shall save the hill. Newankubadde nga yakola ebibi Though he did sins, birimuggyibwako. they will be taken away from him or her. Kati ekirooto ky'ono omukyala Now the dream of this young lady, kirimu obutali butuukirivu, it has got unrighteousness kirimu involved. ekibi. It has sin in it. Alabika mwenzi She must be maybe a fornicator or adulterer. oba akyagenda mu bintu ebitali birungi, Okay, she's sexually immoral, or she's still having a lot of worldliness in oba her. ali mu kyaki naye yalina boyfriend gwakukuta naye. Maybe she's in church but sneaking around with a Kati boyfriend. alabika bw'abeera mu kyaki Maybe when she's ku paati eyo when they speak about that part, n'omutwalira akaseera wakiri nga tagenze mu kyaki, she will take some time without going to church kubanga aba awulira pain. because she feels the pain. Eyo y'empiso. That is the injection. Kati ate nga bwe tudda ku kigambo kya Katonda mu Bayibuli, And when we go to the word of the Lord in the Bible, ekigambo kya Katonda kitegeeza ekitala. the word of the Lord means a sword. Kye nabadde mbagamba That is what I was telling nti you. ebirooto That dreams, tebirina formula emu they don't have a oba formula. direction emu. They don't have one Kati direction. wano olaba nti ono ekigambo The word of God kimuyitamu is passing through her ne kimukuba and it hits her. nalwa nga tayagala kujja mu And service. he feels doesn't want to come back to Bayigawo the service. omukyalo ono mumanyi And I know this lady very era mu well. kyaki alabika lumu na lumu. And in the church, she comes once in a while. Mukyala mulungi nnyo, She's a very bannanga beautiful, alina figa, splendid, alina entumbwe, gorgeous. alina buli kimu ono omukyala. She has everything that a person could desire. Tetujja kumwogera. But we shall not speak her Era name. kyemmanyi kwoli kati otulaba. I know you are live looking at us Kati gano now. amafuta Now this anointing, Mukama amugamba. the Lord tells Kye kino her, Bayibuli kyegambye that's what the Bible says mu Isaaya in nti Isaiah, okuva wansi w'ebigere that from the sole of the feet paka ku mutwe to the head, bajjudde ebiwundu. they are filled with wounds. Tebibunizibwanga, They have never been so bandaged. tebisibibwanga, They have never era been tebiteekebwangamu mafuta. anointed with ointment. Obutukuvu. That is holiness. Amafuta galeeta obutukuvu. Anointing brings holiness. Gajjawo ekibi. Anointing takes away the sin. Praise the Lord. Hallelujah. Kati omukyalo ono Now this young alina lady, okukkiriza she must embrace or accept okuva mu kibi. to come out of sin. Kubanga Bayibuli For egamba the Bible says, mu Yobu essula ya 21 olunyiriro olw'omukaaga Job 29, nti 26, ebigere byange bwe byanaazibwanga n'omuzigo. when my feet were washed with butter. Kati ono omukyala Now this lady, Mukama amulabula the Lord warns her ave mu butali butuukirivu. to come out of iniquity. By the way, it is iniquity. Amen. Kye kirooto kye. Yeah, that is her dream. Okiraba ekirooto Yeah, yakiroose she had a dream. takimanyi She doesn't know about it, naye kiri bibiriku. but it is biblical. Mu Bayibuli mwe In kiri. the Bible, it is there. Kama ffe Yesu yebaza. Hallelujah. Kati ono Now this one, singa asoma Bayibuli if she is a Bible reader, if she reads the Bible n'asanga ekigambo ekimunenya, and finds any word that rebukes her, immediately mbagirawo, kyagenda okukola okimanyi, you know what she will do? alina okuyitawaawo. She has to skip that part Kubanga ekyo ekigambo because that word, kiba kimufumita munda mu it ye. is piercing her inside. Mukama ffe Yesu Praise yebaza. our Lord Jesus. Wano olw'omulala alina ekirooto. There is another one here having a dream. Ekirooto kirabye. Yes, I've seen a dream. To add on, the Bible says in the book of Hebrews 4, Hebrews 4:12, that the word of God is like a double-edged sword, which cuts inside. Amen. It cuts in heart. It separates. Kakati mu sayidi eyo eri bweti. And now in that side, it's like Ono this. teyaloose kitala. She never dreamt about a sword, Kati aba tasobola kumanya. so she cannot know. Kati Katonda ayogedde naye. Now the Lord has spoken to her. Amwerumbidde. The Lord has come to her Naye directly. amugamba nti ekigambo kino But there's kyebakuwa the word that is being given to you. gikkirize y'empisa esobola okuwonya ekizibu ekyo. Accept it. It is the injection that can heal you. It is the dose of injection that can heal you of that situation. Kati ono And another one ayagala kusenguka wants to shift okuva mu nnyumba w'abadde asula agende mu nnyumba endala. from the house where he was residing or she was residing to go to another house. Naye ennyumba eno But that house, waliwo omukwano gwe twaliise family friend. there is a family friend, Naye yaloose but had a dream ng'alina relationship y'amaanyi ne mukyala wa mukwano gwe
when he had a very powerful relationship with a wife to a friend. Era gamukyalo natukana okufuna olubuto n'azaala omwana nga we. And then this wife, the wife to a friend, was able to conceive for this guy that we are speaking about. Dennis Goretti Namudu, you are most welcome. Praise the Lord. Amen. Kaakati ekirooto kino Now this dream, tekitegeeza nti agenda kwagala it doesn't mean that he will love omukyalo oyo, that he will make love with this naye woman. amakulu amatuufu But the essence, katumugambe nti mmanyi kwoli nsonyiwa my brother. I know you are online, so forgive me, my brother. Bear with me. Bwe nzizeeyo ne nsaba, When I went back and prayed, Omwoyo Omutukuvu the Holy Spirit aŋŋambye togenda mu nnyumba eyo. told me for you not to shift to that house. Ennyumba eteri muntu yali agisuzeemu, No one has ever resided in that house, amaka ge ne gasigala kyekimu. and his home remained the same. Ojja kufuna omwoyo ogutali mulungi, You will take on a spirit that is not good. oyende, You will fall into sin of sexual immorality, ate kivueko ne mukyala wo and it will cause your wife naye okutambula mu ntambula eteri nnungi. to walk in a crooked way. Osobola okugiyingira ennyumba eno, You can enter that house, naye kye nalaba ku Sitaani but one thing I discovered about the devil, nga yakuteeseeko omwoyo, when he puts a spirit upon you, omusajja asobola okwambala sikaati n'ekiteeteeyi, a man can put on a skirt and a dress. Sitaani n'amusaako feva n'akulabikira bulungi n'owulira nga tosobola kugumiikiriza kuleka luwalo olwo. My God, if the devil puts a spirit upon you, you can fall for a fellow man when you cannot be patient. Praise the Lord. Hallelujah. So togenda mu nnyumba eyo. Therefore, don't go in that house. N'ekirala osabe, Therefore, pray okutule, and break omwoyo gusobola okukwataakinga essaawa yonna. the spirit that can come against you right now. Omukyala omu yaloose Another woman had a dream ng'ente zimugoba. when cows were chasing her. Aloota ekirooto, Gets the dream ye ne basisitaazi be together with the sisters. nga bali mu kyalo ne maama bwe, ate maama waabwe yafa dda. When they're in the village with their mother, if their mother is a late day, she died some time back. Oluusi ng'ali mu busomero bwe yasomeramu edda. At times when they're in the schools where she studied from a long time ago. Bwe njagala kusabira kimu, I want to pray for you one thing. saba obutakoowa. Pray without ceasing. Saba nga bw'olaba abaana ba Isirayiri bwe beetoolola Yeriko paka Yeriko lwe yagwa. Pray until when something happens, pray like the children of Israel moved around Jericho and it was falling. They moved until when they saw it falling down. Amakulu g'ekintu ekyo, The essence of that, abasinga obungi olowooza nti ojja kuddayo mu kyalo. others may interpret it that you are going to go back to the village. Somehow kituufu, Somehow or partially it is right, n'ekiyinza obutabeera bwe kityo. but it may not be like that. Naye Mukama agezaako kutegeeza But the Lord is trying to tell nti you obulamu bwo that your life oba obulamu bwammwe or your life bwaziikibwa mu kiyitibwa emikisa. Gamba emikisa gyammwe kwegamba gyalonde kuba giringa like your blessings are empty or they are void, as if your blessings were obulamu obufaanagana ng'abaana ba Isirayiri baali bakumala mu ddungu ennaku 40 ne bamalamu emyaka 40. You may have a life like the children of Israel had, who had to be in the desert for 40 days, but they spent there 40 years. Okulaba ng'oli mu uniform bw'osomeramu ng'oli mu primary, Seeing yourself in the uniform and in the schools you attended to in primary, kitegeeza oyinza okubeera n'obulamu nga tosobola kubeera n'obulamu buli independent nti oba Katonda akuwadde omukisa weezimbidde wali ennyumba eyiyo oba oguza emmotoka yiyo nobanga olina ssente omulabe ateekawo wakiri ekizibba gamba okolera mu loosi okolera mu kutewaana. So Mukama kyageza okutegeeza famire mmwe, Mukama agezaako kukibagamba obutafumbirwa buli omu okukola ennyo naye nga mukolera mu loosi okuba nti nno nga mudipendinga ku bantu abalala. Amen. Jeff Chigunya, welcome. Pastor Timothy, we love you so much. Silent Nampi, we love you so much. So, this is the interpretation that you must pray so much that you may not move in a vicious cycle of the same life. It involves whereby you find yourself not having something permanent. That includes marriage, whereby you can never have your own house. You are like that. You work things, they fail. You move in the same circle like that, as if you're going ahead, as if you're not going. Is it right? Yes. Amen.
n'aloota era ekirooto And the same lady had a ku dream mulimu w'akolera nga omuntu akola ebyawongo. in the place where she works from. Somebody was doing some sorcery things Ate ng'omuntu ono abeera ali bwerere mu kirooto bw'amulaba. or witchcraft, and this person performs all these rituals when he's naked. Toddangamu kukwata mu ngalo z'omuntu oyo. Never shake hands with that person. Toddangamu okulya wamu naye ku sowaani emu oba kali mu kifo ekimu. Never eat or dine with that person in the same place. Tosuulasuulanga ekintu ky'oba pen bakapapula konna. Don't drop any of your possession, even if it is a pen or a paper, Kubanga mulabewo. because that is a sworn enemy to you. Mu linnya erya Mukama waffe Yesu. In the name of our Lord Jesus. Twagala tulina n'ebirooto bingi ne tutwakuwaako omukisa mu abawandiise nammwe. We have many dreams written here, but we want to give an opportunity to those, or we want to bless those who have written already Kati here. ebirooto bino Now these dreams, Bayibuli etugambye the Bible has told oba us obubonero buno all these signs mu kitabo kya Yobu. in the book of Nti Job. Katonda abitulaga The Lord shows them to us lwa kutulabula with the purpose of warning us, so si lwa bubi. but not for our evil. Kakati saagala oyogere erinnya lya muntu. So don't speak somebody's name. Ngamba gwe. Amen. Naye soma just dream oba omuntu ekintu kyawandiise abantu bonna bakiwulire then tukivumule naye nga toyogera linnya lya muntu. Hallelujah. Thank you so much. Hello, Musumba. He says that 2 days ago, I dreamt that I was having a nap. Yali awumuddemuko. And someone brought a small kid like of 2 months beside me. And when I woke up in that dream, my cousin called me on the phone saying that I should take care of that kid. And by the time she called, I was real confused. As I was in a deep nap, I wondered, how can someone come into my house and put a child beside me? And I remembered that I had taken a syrup, which was really heavy, in sleeping medication. Mufunzi agamba nti yali awumuddemuko katono nnyo. Omuntu omu n'aleeta akaana nga ka myezi 2 awo kumpi we yali awumudde akyali mu kirooto. Kati wagamba nti we nazuukuka era nga ndi mu kirooto ekyo, eraba yeno yali awumuddemu mu kirooto ne bamuleetera akaana ak'emyezi 2. Wabaleeta akaana aka myezi 2 era nga kyali mu kirooto n'azuukuka. Yali mu kirooto ng'aloota kiriwo ekiti. Yali mu kirooto nga yeebase. Yali awumuddemuko kati mu kirooto n'aloota nga yeebase. Kati we yali yeebase ne bamuleetera akaana ka myezi 2. Kati kana akaana ak'emyezi 2 n'azuukuka era nga kyali mu kirooto. Yeebuuza kazze katya. So kazi we namukubira essimu n'amugamba labirira akaana ako. Kati wavira mu kirooto yali kugamba yali asobeddwa nnyo. Naye najjukira nti yali yamize ku ddagala ery'okwebaka. Mukama waffe Yesu yeebaze. Amen. Ekirooto ekyo sister kirungi That dream is good, sister, eri obulamu bwo. to your life. Omwana oyo gw'olaba That kid that you see si mulala. is not any other. Lord Jesus. Bayibuli egamba The Bible says mu kitabo kya Luka in the book of Luke, essuula esooka chapter 1, olunyiro lwa 26 verses ti 26, Maliyamu yali ali mu nnyumba ye Mariam was in the house era nga waggale. and it was closed, Yagenda okulaba ekimyanso and he saw brightness n'omusajja ng'ayogera naye. and a man speaking to her. Kitegeeza sister It means, our dear olina sister, ebintu by'okola, the things you do, emirimu gy'okola, the work you do, enneeyisaayo, your behavior, Mukama akulaga the Lord is nti showing you obuwanguzi bwo that your victory buli mu Kristo Mukama waffe is Yesu. in Christ our Lord Era Jesus. Kristo Mukama waffe Yesu And Christ our Lord Jesus, bulwanaakaabanga wherever he weeps n'anakuwalanga and is grieved, oba olina boyfriend whether you have a boyfriend, oba okola ki whatever you mu do, bufunze, briefly, Katonda akugamba the Lord is telling nti you, weesigame ku Yesu lean on Jesus, kubanga ye mwana because he's the child, era munywerereko. and be established in Mukama him. waffe Yesu yebaze. Amen. Ge makulu g'ekirooto ky'onyabo. That is the meaning of the dream. Tweyongereyo. Shiba, you are most welcome. Mulumba, Habat, you are welcome. May the Lord bless you in a dream interpretation. You can share the link, comment, and at the same time invite somebody in the name of Jesus. Hallelujah. If you have to share your dream, those who have just come online, please deposit or write on that number. Don't write on the wall, but write inside the inbox
or majorly on the number 0705081012. Omukama yeebazibwe. Amen. Ebintu bino bitiisa. All these things are terrifying. Ebintu bino nga Katonda abyogera kati ate ntegeera amakulu ate kati ngenda kukola ntya. And the Lord speaks through these dreams. Now, if I understand the meaning, what am I going to do? Praise the Lord. Amen. Kati ebirooto Now, dreams. mu ngeri ennyangu. In a simplified way. Ekirooto kino oba okiroota When you are having the dream, kyogera. it communicates. Oyinza okuba nga totegedde makulu gaakyo mu bujjuvu You may not get the full meaning, naye ng'okivuddemu but once you come out of it, obulamu busobola okugatta. your life can try to put things together. Ekirooto kyonna Every dream, kakibeere kirungi no matter when it is good, kakibeere kibi no matter when it is bw'oba terrifying, ng'omaze okukiroota after dreaming about it, yingirako mu lutalo olw'omwoyo. enter in a spiritual battle. Era mulaba Yusufu We see like Joseph, newankubadde nga yaroota ekirooto nga kirungi though he had a wonderful dream, kyalimu entalo z'omwoyo it had spiritual battles ezaatandikira ddala okuviira ddala ku baganda be. that began with his brethren. Mu kitabo eky'olubereberye In the book of ndowooza Genesis, essula ya 11 Around verse- Katonda agamba Ibulayimu va mu nsi yannyo 12, va mu nsi yannyo it tells land I will show gye you, ndikuweeramu omukisa. where I will bless you from. Ibulayimu tatandika kutambula. Abraham never began walking. Bayibuli egamba The Bible bwe says, yatuuka gye yatuuka when he reached wherever he kye reached, yasooka okukola what he did first, n'azimbira Mukama he ekyoto. built the Lord an altar. Praise the Lord. Amen. Kati ekirooto Now a dream, oba kirungi whether it is good, oba kibi, whether it is bad, saba Katonda. you pray to the Lord. Bwe tulaba Yusufu When we see Joseph yaloota had a dream, nga bagala be nga bamufukaamirira, his brethren were kneeling before him. kitaawe ng'amufukaamirira, His dad was kneeling before naye him. wakati awo But in the middle, waaliwo olutalo olw'omwoyo there was a spiritual battle olwaviira ddala ku baganda be. that came from his Bwe brethren. yawangula obunnya, When he overcame the peace, Sitaani the devil n'ayita passed mu mukyala president, through the wife to the prime minister or president, mukyala kabaka, the wife to the king, n'amugamba weebake nange. told him, lie with me. Yali ataaka y'amaanyi. That was a severe attack. Mu biro ebyo Yusufu In those seasons, Joseph, tebalina revelation ya kusabanga yaffe, they never had a revelation like us of prayer, kubanga tebaalina for basumba. they never had pastors. Praise the Lord. Hallelujah. Mu biro ebyo In those seasons, baalina ekintu eki, they had one thing, kutambulira mu butukuvu walking na righteousness butuukirivu. and holiness. Kama ffe Yesu Praise our Lord Jesus. mu biro bino In these seasons, obutukuvu holiness n'obutuukirivu and righteousness, ng'omaze okubunyweza, after you have established them, ekiddako ekirala what comes next bakiyita kusaba. is called prayer. Mukama ffe Yesu yebaze. Hallelujah. Kati bw'oloota ekirooto Now when you have a dream, oba kibi whether it is kirungi bad, nga tonnaba kwebaka, before you sleep, tonnaba kukola kintu kyonna, before you do anything, sooka osabe. first pray. Kyaliba ekirooto ekirungi, It may be a good dream, naye bw'oba tosabye, but when you don't pray, resistance zigenda okubeerawo, resistances that will be there n'emitego gya Setaani and the pits of the devil gijja kukulemesa shall hinder you okutuuka mu biro ebyekyo ekirooto kye to waloota. reach the seasons of the dream that you had. At the same time, Mu kiseera kye kimu, Danyeri agamba Daniel says mu Danyeri essula y'omukaaga, in Daniel chapter 6, I think so, mu Danyeri essula ey'okuna, Nebukadduneeza agamba Nebuchadnezzar says, ntegedde I have come to know, okuva ku nnyinyo olw'omunaana, from verses 8, muteesa okuŋŋamba ebigambo ebibi, you plan to tell me rotten words, ebigambo ebivundu, bad words, ebiro biwaanyisibwe. that seasons may be turned In around. other words, Mu njogera bwe endala, simanya kyakukola, if I don't know what to do right Katonda now, kyayogedde nange mu kiseera what the kino, Lord has told me in this time, ebiro bwe birituuka, when seasons come, kyova nti abasinga obungi ku mmwe, that is why most of you, embeera eri mu maaso the go situation around you si nnyangu yakuggyawo, is not easy to take away. olw'ensonga Reason being, lw'ogirabye the day you saw it si lw'ebeera yazze. is not the day it came. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Embeera eyo The day you lw'ogirabye see the circumstance before olwo you si lw'ebeera yazze. is not the day it came. Nebukadduneeza agamba Nebuchadnezzar says, njagala kumanya kirooto. I want to know the dream. Yobu atugambye And then Job nti tells us, Katonda ayogera, the Lord speaks, naye abantu but people tebassaayo mwoyo. don't put their heart Waliwo there. omukyala yansanyusizza, There is a lady that really pleased me. bamuyita Winnie. She's called Winnie. Nagenda e Mbale I went to Mbale mu 2004. 2004. Bwe ngenda mu 2004 When I got to 2004, agamba yali mu S2, he says she was in S2. naye kati yamala okusoma But she's done with academics.
Asha leta ya amazzi Hallelujah. yamala okusoma She's done with the education. alina n'omulimu And kati ng'amaze ebbanga now she had taken time ng'anoonya kitaakufe ku Facebook tamulaba looking for Chitakufa on Facebook, nowhere to be yali seen. ali awo ng'atugwako And then there she finds me n'agamba Becky mukyala wange and told my wife n'amugamba musumba kitaakufe that Pastor Chitakufa yajja embaali came to mu Mbale 2024 in 2004 n'ayogera bw'ati and spoke like this n'ayogera bw'ati and like that n'ayogera bw'ati and like this n'ayogera bw'ati and like that. nali mwana muto I was a young kid n'enyweza ebigambo and ebyo I took hold of the words. bannange omuwala ono And that lady, bwe yatulabye when she saw us, she arose in power nataka and she n'okusapootinga began supporting abamu ku mmwe some of you. osobola okwekwata ku kigambo ekibi You can hold on a bad word kye baali bakugambye that has been told to you, naye ng'ekigambo ekirungi but yet a good word, ekya Katonda that of the Lord, ekyokukulabula of warning you, oba kyakugamba whether what he tells you, ekyo nga mu mutwe gwo that one in your head, nga it tekiriimu is not there. anjagala owulirize bulungi Listen to this very well. katumale okunywamu ye bannange giraasi zaabwe nga nnene ate mune ziringa zebbula Amen. annange Amen. balina ebigiraasi Amen. kati kakati lockdown eno bwe bamalayo emyezi emirala ebiri Now, if this lockdown is to go for 2 extra months, ate tebaleeta ebigama byennyini would they bring a jazz? kale gwe They may bring a jug. kamaffe yesu ebaza Amen. amaduuka g'eno maggule agamu Some of the shops of this side are open. tusindikire akakadde tuguleyo egiraasi Send us a million shillings and we shall buy glasses. praise the lord Amen. ki kye twagala okumanya olwaleero What do we want to know today? haleluya Hallelujah. bw'oloota ekirooto When you get a dream, mu kirooto kyo in your dream, tolemanga okwenenya never fail to repent. ekyo kyo njagala I nkikugambe want to remind you about that. ekirala Another thing, lwana n'ekirooto ekyo always fight against the dream. kiwakanye Contend with kati it. nga mmwe abaloota ebirooto Like you get dreams, olaba you see, tambulira mu malaalo walking among the graveyard, oli bwereere you are naked, okola ki you are doing all sorts of immediately things. kyekirooto But get out that dream. kifunireyo y'ekisiibo Get a fast for it. oba nnaku 2 oba 3 2 or 3 days. kifunireyo ekisiibo Get a fast. kifunireyo ekisiibo Fast for it. ekyamaanyi A great ne bwe fast. kiba kirooto nga kirungi Though it is a good dream, kifunireyo ekisiibo please fast about it. kikuyambe It will help the seasons come. amaanyi The power of the fasting egagenda okuyisaawo will make you pass. kyovula mu kitabo kya Danyeri That is why in the book of Daniel, essuula esooka chapter 1, Danyeri ne Daniel banne abasatu and the 3 brethren baasiiba emyaka 3 fasted for 3 years, amaanyi ago and that power ne gabakolera worked for them obulamu bwabwe bwonna all their kati lives. lwoloota ekirooto And whenever you had a dream, kakibeere nga kirungi though nnyo it is so good, siiba you fast, saba pray. bw'otoosiibe If you don't fast, bw'otoosabe if you don't pray, tekijja it will kutuukirira not come to pass. era bwe kinaba kituukiridde And once it comes to ojja pass, kitambuliramu ennaku ntono you will move in it for 3 days, for 2 days. bw'osoma mu bayibuli When you read in the mu Bible, bitabo bya bassekabaka in the Kings ne mu by'omu mirembe and the Chronicles, bakulaga bakabaka they will show you kings abaafuga emyaka 3 that trained for 30 years, abaafugaana that for 40 years, abaafuga 2 20 years, n'abaafuga emyezi and those who reigned for months. praise the Lord Exactly. naye nga babaddeko bakabaka Yet they were once kings. olw'ensonga Reason being, tewasaba you never prayed. You teweeteekerateekera never prepared your soul. tewajjawo biri mu maaso You never shifted what was kati before embeera you. egenda Now by the okujja time the situation comes, nga wasavuwala you are so down. waloota ekirooto ekirungi You had a good dream. oba bakuwa obunabbi They obulungi gave you good prophecy. wagula emmotoka kituufu You bought a car right. walinnya ennyonyi You kituufu bought a plane right. wafumbirwa kituufu You married. okusaba nga kugwa Now prayer goes jjukira down. tewasaba Remember, you never prayed before. oteeka kintu ekyo mu maaso ga katonda To devote all committed things kyovala before bati the abantu Lord. abasinga obungi That's why many people, mufunye ebintu you have got things ne bikubwa and then they are beaten. olw'ensonga Reason being, tewateekayo you byakulwanisa never put their weapons ne security and security.
ekuuma ekyo Katonda kyakugambye bakyakuwadde. That preserves what God gave you or what God told you. Ebirooto bitutuukiriddeko ebibi. Evil dreams have come upon us. Kubanga bwe tubiroota. For when we dream, twogerako byogere. we just speak about Njagala them. ompulirize bulungi. Listen to me very well. Njagala ompulirize bulungi. Listen to me very well. Bulungi nnyo. Very well. Waliwo abantu bangi. There are many people olwaleero today betwegombanga that we used to desire, leero but they today are just there. bali awo batyo nagalale. They are just there. Abamu Some of them nga basigaza mannya. just have names. Nga basigaza mannya. Just have names. Basigaza mannya. They just have names. Waliwo ennyumba olwaleero. Their houses today, ekikomera weekiri. the fence is Naye nga there, mu kikomera omwo temuli mmere. but in the fence there is no food. Nga n'amasannyalaze temuli. And there is no electricity Nga also. n'amazzi babba mabbi. They just even sneak to get water. Ng'emikisa gyakubwa. When the blessings were shattered, Baalumbaganibwa. they were attacked. Praise the Lord. Hallelujah. Omuntu bw'akugambanga ekigambo When somebody tells you a nga word, tokitegeera, when you don't gamba understand nti it, gaana say, I reject era it. nkisazaamu I cancel it mu out. linnya erya Yesu In the name of Jesus. era linnyirawo mu kusaba. And enter in prayer. Bagamba nti twala omukisa When they tell you receive a blessing, gwanirize you acknowledge it ate gusabire and pray for it, gusobole okunywezebwa that it may be established. mu linnya erya Mukama waffe In the Yesu. name of our Lord Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tuli ffenna Are we abooluganda together, brethren? kanjagala muwulirize bulungi I want you to listen very well. olunaku olwaleero Today, Katonda ayogera the Lord speaks. naye ensonga enkulu eri bweti But the most important thing is here. eno njagala ogiwulirize. I want you to listen to this very well. Hallelujah. Hallelujah. Bw'oloota ekirooto When you get a dream, Mukama waffe Yesu yebaze amen, nga kirungi when it is good, kyesibeeko please follow it up. kinoonyeze Katonda. Seek the Lord for it. Kyova olaba nti abantu mwenna That is why all people temuggulawo nga w'amatu gammwe never open your ears okugalekera okufumiitiriza ku bigambo ebibi. to allow them meditate or ponder on bad or negative words. Kubanga buli kintu kyonna ekibi For anything negative or bad kikufuula omubi turns you to be bad, ate kikulemesa and it hinders you okukijja mu maaso to go. take it away from you. For as a man thinks, so is omuntu ng'abalowooza bw'atyo bw'ali. Totunuuliranga ekirooto ekibi Never look at a bad dream, wabula kijjengawo. but drive it away from your sight. Kijjengawo. You take it away from your sight. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kati buli muntu yenna mu kiseera kino ali mu kutugoberera. Everybody in this time that is following us, Twagala kuva ku eno samoni, we want to leave this sermon. twagala kusaba nammwe. We want to pray with you. Kubanga tukizudde. For we have come to know. Tuleese amaanyi g'ekirooto n'enzivuunula ey'enjawulo. Since you have brought the power of the dream and a great interpretation, N'ogamba nze nafadde. and you said, oh, I'm completely dead. Kakati Katonda bintu byazze ayogera naawe. Now what the Lord has been speaking to you, Bw'otoobikole, if you don't do them, bw'otookyuke, when you don't change, olunaku olumu one day ogenda biyimiriramu you will stand in them era ogenda and bituulamu you will sit in them, era bigenda kuzitwawako. and they will be heavy on you. Kitange nzija gy'oli Father, I come to you mu linnya erya Mukama waffe in the name Yesu. of our Lord Jesus. Nsooka okulumbagana buli kirooto kyonna, I first come against any dream obubonero bwonna that the enemy, the devil, gwazze ng'ateeka ku bantu baffe, has been putting upon our children, gwazze ng'ateeka mu maaso as gaffe. they have been putting upon our presence. Ebirooto ebizibu ennyo All the complicated dreams ebyogera that speak, ebirina entiisa, that have terror, omuntu kyavaamu that somebody comes out of, n'apulaaninga nti nja kusaba and plans that I'll pray, nga and n'erero up takisabiranga, today has never got the power to pray. ng'ennaku zaagala zituukirire And the days want to nga come tokyasobola kukiwangula. when you cannot reverse or overcome it. Tubirumbagana, tubimenya We come against them and we break them mu down. linnya erya Mukama waffe In the Yesu, name of our Lord Jesus, omwana wa Katonda Son omulamu. of the living Wali God. omuganda ng'oli mu mawanga, There is a brother of mine, you are in diaspora. oloose ekirooto You had a dream. ng'olaba oli mu kwoza masowaani You are washing utensils. nga gwe gulinga omulimu gwo. That is your job. Siibayo olunaku lumu oba ennaku bbiri, siibayo olunaku lumu oba ennaku bbiri. Fast for 2 or 3 days. Sitaani ayagala kukuteeka The wansi, devil wants to put you down. ayagala kuggyawo ekitiibwa He kyo. wants to take away your Ekyo glory. tukikutula We break it mu now. linnya erya Mukama waffe In the Yesu. name of our Lord Jesus. Mwabaloota nga muzzeeyo mu Dream well going back to ekyo the village. tukigaana kati. We reject it.
abafa Those who dream while they are lying down. tukigana mu linnya lya With a Yesu dead, we deny it in the name of mwabalotanga Jesus. mwogera n'abafu You dream while speaking to the dead. tukigana mu linnya lya Mukama waffe We Yesu reject it in the name of Jesus. tukwaniriza kaweesi We mu linnya lya welcome Yesu you in the name of Jesus. Mmwe Papa. abaloota Everybody that dreams. ng'olaba ovuga You emmotoka see while driving a car, naye nga tetambula yet it is not moving. tukutula We omwoyo break that spirit ogukulemesa okugenda mu that maaso stops you from going obwagala on. okukulemesa That obufumbo wants to stop your marriage. obwagala okukulemesa That obukulembeze wants to stop you from mu leading. linnya lya The spirits of the day. kitegeeza okufiirizibwa It means losing. okwetooloola I'm moving in a same tusazaamu mu circle. linnya lya Mukama waffe Yesu We cancel in the name of omwoyo gwa Jesus. Falaawo The spirit of Pharaoh. eddogo lya Falaawo The witchcraft of lye yakola Pharaoh. abaana ba That he Isirayiri performed upon the ne children of beetooloola Israel. mu ddungu And they wandered in the wilderness emyaka n'ebiro years and mu seasons. linnya lya Mukama In the waffe name of our Yesu Lord Jesus. omwana wa Katonda Son of the omulamu living God. buli ntiisa yonna Every terror eyakujjira mu kirooto ekyo that came in that dream g'otaasobola kumanya that you are unable to know agatandise okweyerula that are coming now to pass. tugalagira We command, tugasiba we bind, tugazikiriza we destroy n'omusaayi gwa Mukama waffe Yesu with the precious blood of Jesus. tugaziyiza We block them n'omusaayi gwa Mukama waffe by the Yesu blood of Jesus. tugasaanuula We melt them n'omuliro gwa Mukama waffe with Yesu the fire of the Lord era Jesus. tuyita omwoyo omutukuvu We welcome the Holy Spirit okuwa ekisa to give you the grace, to okuwa amafuta give you the anointing, okuwa to give amaanyi you the power ag'okusiiba of fasting paka Katonda until when God ng'akyusizza has changed ekirooto ekyo that dream. mu linnya lya Mukama In waffe the name Yesu of our Lord Jesus. abalumizibwa Those that are in pain, abatewaana those that are in struggle, abafuna obubonero those that get sickness, obutakoma that are endless, ebisulosulo all kinds of egy'emyoyo signs, those spirits egyagala that okukutewaanya want to disturb you, egyagala okukuba that want to beat you down. tukikuba mu linnya lya We Mukama also waffe beat them Yesu down in the name of Jesus. tugizikiriza mu linnya lya We Mukama waffe utterly Yesu destroy them in the name of era Jesus. tugigaanira And we ddala come against them olw'obuyinza bwa by the Katonda authority of the Lord n'amafuta ga and the Katonda anointing of the mu Lord. linnya lya Mukama waffe In the Yesu name of our Lord Jesus. omwana wa Katonda Son omulamu of the living era God. tugamba And we say, nti Katonda nga bw'ali as the omulamu Lord lives, ayimirira mu nsi he who stands in the earth alina obuyinza has the authority, alina has amaanyi the power, olw'amaanyi ge because of his power n'olw'obuyinza and bwe his authority. tusimbula We uproot era tuzikiriza and we era destroy tusalizaamu ddala and we completely mu cancel. linnya erya We Mukama arrest, waffe we delete in Yesu the name of our Lord buli Jesus myoyo gyonna every spirit mu maanyi ag'omwoyo in omutukuvu the power of the Holy mu Spirit. linnya erya Mukama waffe In the Yesu name of our Lord Jesus, omwana wa Katonda omulamu. Son of the living God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yes, another dream that I'm seeing here on the screen. Thank you so much, Mommy. I mean, somebody is saying that last week, but one, I had a dream when I had given birth to a baby girl, but she was so beautiful, and I was breastfeeding her, but I had a lot of breast milk in me. And when I walked to go back home, I went to church, and in entering church, the youth pastor stood and welcomed me and lifted the baby. I lifted the baby when the baby began crying. And when the baby began crying, this pastor returned the baby to me. Agamba nti yalota ekirooto wiiki emu eyise emabega, weeks 2 emabega, kyetwa tugamba nti yasadde ekibebi ekiwala ekirungi, yali akiyonsa era ng'alina amata mangi mu mabeere ge, naye bwe yali atambula ng'adda ewaka n'agenda ku church. Hallelujah. Yali atambula ng'adda ewaka n'asaba n'agenda ku church. Omusumba abavubuka agambye omusumba abavubuka n'amwaniriza n'akwata kibebi kyaki nkokkaaba n'akimuddiza. Kakati he says that the following day she had the same dream, but she had a lot of breast milk, I think. But the child could not breastfeed. Yalina amabeere mangi nnyo naye ng'omwana tasobola kuyookagana amabeere amangi ge yalina. Amen. Mukama waffe Yesu yebaze. Amen. Omuwala ono oba omukyala ono
this lady or this woman, Mukama agezaako kumutegeeza. the Lord is telling her, Naye nga sinaba kubuulira kirooto, before I tell you the meaning of the dream, kankuwe message eno. let me give you this message. Yongera okubeera omwetoowaze. Be more humble Yongera okunoonya Katonda. and seek the Lord more. Beera mwetoowaze. Be humble, Beera mwesigwa eri pasita wo. be faithful to your pastor, Beera mwesigwa eri ekkanisa yo. be faithful to your church. Bw'oba nga toli mufumbo, If you are not married, sala amagezi tozaaliranga wabweru w'obufumbo. make sure you don't give birth out of wedlock. Era togezangako. Never try it. Togendanga n'omusajja nga takwanjudde. Never go with a man who has not introduced you officially. Tokigezangako. Never try it. Oba ofa If it is to die nga tofumbiddwa, without entering marriage, tobeeranga n'omusajja nga takwanjudde nga takuwasizza mbaga. never be with a man who has not wedded you in holy matrimony. Naye Mukama ŋŋamba But the Lord tells mu me, kirooto kyo in your dream, agenda kuwa ekkanisa, He's going to give you a church. agenda kuwa obuweereza. He's going to give you ministry. Ojja kuba n'ekigambo, You'll have a word. ojja kuba n'amafuta, You'll have the anointing. ojja kuba ne feva, You'll have favor. ojja kwagalibwa, You'll be loved. ojja kubeera You'll n'ekitiibwa. have Naye glory. Mukama agezaako But the okukulaga Lord is trying to show you, teweesiganga omuntu never yenna, trust anyone. era abantu balikwagalanga nnyo. People will love you. You will find favor before people so Naye much. mu kusoomoozebwa okumu, But in some abantu challenges, bajja kuddanga emabbali people will go on the side olwa feva because of the favor n'omukono gwa and the Katonda hand of the Lord n'ekitiibwa and the glory ebigenda that are okukubeerako. going to be upon you. Balyagalanga nnyo They okumanya will always want to know, ayitawo atya how awo. does she do those Yadde things? omwana Though the child ategeeza Mukama waffe Yesu n'ebintu ebirala. means the Lord Jesus and other things. Neera ekkanisa, But the church, omutwe the gw'ekkanisa head of the church, ye Yesu. it is Jesus. So Mukama So the akugamba Lord tells you, tambula naye. move with Him. Era obadde ogezaako okukola obutuukirivu, You are trying to do era righteousness. obadde ogezaako You okumunoonya, are trying to seek the naye Lord. ku mutwe gwo But upon your head, kuliko there obuweereza. is a great ministry. Totandikanga ekkanisa Never start a church okumpi near n'ekkanisa y'omusumba wo. the church of your pastor. Bw'aba ng'ali Kasubi, If he's in Kasubi, ekkanisa wakiri you at rather ogitwalanga e Kajjansi. take the church as far as Bw'eba Kajansi. ng'eri Kajjansi If the pastor's church is in Kajansi, ogitwalanga Entebbe. take it in Entebbe. Naye ng'okyalina emyaka But you still have years okuva kati we twogerera from as we speak now, ebitakka wansi w'esatu. not less than 3. Naye noonya Mukama. But seek the Lord Ekirala mu diligently. kirooto kyekyo, Another thing in your dream, mu kkanisa in the church, olina okulekawo you omukululu. must leave a legacy. Yimusa obuweereza bwo You raise your ministry ng'oweereza mu kkanisa ya pasitawo oyo, as you serve in your pastor's church. ng'ogirwanirira, Fight for it. ng'ogiyimirizaawo. Let it become of great Ago ge purpose. maanyi That is the power agenda okukulembera. that is going to lead Eyo you on. edriimu yo nnyabo. That is your dream, man. Mukama akwongere omukisa. May the Lord bless you. Haleluya. Amen. Twagala kumaliriza olw'obudde We want to wind up because of time. mu linnya erya Mukama waffe In the Yesu. name of our Lord Kati Jesus. eri abagamba Now some people are kase saying, namba tugifunye, after all we have got the tujja number, kumutewaanya. we shall disturb Kati you. njagala basa mwenna abandaba kati. I want to kindly ask those who are viewing me. Nawulidde ku mutima gwange I felt on my heart, nga tugenda kukola program we are going to do a ku program TV on the TV nga yakuinterpretinga birooto of dream interpretations n'okuyamba abantu and helping people okubagayidinga, to guide them. kubanga eriyo abantu For there are ndaba people, mu mawulire omwo I see the news, abatekamu ebintuntu people put some nga for things sure tebiriiyo. and they're not there. Omuntu n'ava eri n'akwata ekintu ekitaliiyo Somebody gets something that is not there, n'akiteeka mu mawulire, puts it in the news, ensi nekkiriza, and the whole world n'abamawulire accepts. ne bakiwandiika. And even those of the news Oh write my it, God. publish it. Ekkanisa tuveeyo, Let the church rise ekkanisa up. tuveeyo, Let the church rise up. ekkanisa tuveeyo Let the church rise mu linnya up. erya Mukama waffe In the Yesu. name of our Lord Mwena abadde Jesus. batugoberera, All those that have been following, njagala okomentinge, I want you to comment. wakiri baako k'owandiika Come on, write something okutuzzaamu amaanyi. to encourage us. Buli abaddeko Whoever's been naawe online atulaba, and who's viewing oba us. komenti zibeerako omutwalo muziteekeko, If it is 10,000 comments, it can be. musheyalinge. Share. Haleluya. Amen. Buli alina ky'ategedde, Whoever's understood buli something, alina ky'oyize. whoever's learned something, Wakiri ogambe nti I understand, gamba kwoti banaye ntegedde. ogambe nti njize, Say that I've learned. ogambe nti Say ntegedde, that I've studied and I've mu linnya erya understood. Mukama waffe In the Yesu. name of our Lord Olunaku Jesus. olw'enkyekiro Tomorrow at night, tugenda kuyingira mu lutalo we shall lw'omwoyo enter a spiritual lwe tuyita warfare. spiritual warfare, Hallelujah. nga tulumbagana ebigambo ebibi Coming against
ill words, ebirooto ebibi, nightmares, ebigambo ebibi, and fake words. omuntu yakuwa omukisa naye ng'akukolimira, Somebody blessed you but cursing you. olina obulamu bwetoolola bwetooloozi, You have a life that is moving in one olunaku dimension. olw'enkya olwo lwe lutalo tugenda okubeerako, Tomorrow is the battle we are going to era fight. n'emisana lyaffe nkya nkyawa Even during our day at kigenda lunch, kubeera ky'amaanyi mu linnya erya the Yesu. same will happen in the name of Abantu abali Jesus. ku platform yaffe Those on our platform, tugenda kuba updatinga we shall update you kuwa we tutuuse on where we have so ku far nsonga y'abakadde on the issue of the be elders tuli mu kulwanako. that we are fighting on. Tukkiriza nti enkya We believe nga tomorrow, situnnagenda ku mpewo, before we go online ekiro at night, tuba tumaze oteeka we ebifaananyi shall have published pictures ku peegi yaffe eya whatsapp on our WhatsApp platform. nga mutegeddewa we tutuuse. You'll know where we have reached. Mbaagaliza omukisa, I wish you a blessing. twebika mu musaayi gwa mukama waffe Cover Yesu, ourselves in the blood of ekisa Jesus. kya mukama kibeetooloole, The grace of God surround amaanyi ga you. mukama Power of gabeetooloole, the Lord surround you. obulokozi bubeetooloole, Salvation surround you. nsazaamu ebirooto, Cancel out dreams. okugugumuka ekiro, Waking up in the night, okwogera mu kirooto, speaking in a dream. abamusituka n'ebikuuta ne bakukwatira ku mulyango, Some of you move with your beddings and they get you from the tubisazaamu doorway. mu linnya erya We Yesu, cancel it in the name of Jesus. tubisazaamu mu linnya erya We Yesu. cancel it in the name of Tuyita buli Jesus. kirooto We ekirungi call every good dream okutuukirira, to come to oyite mu fulfillment, maggwa, that you may pass through thoughts, oyite mu pass through oba mu barbed nnyanja, wire, or in ekirooto kyo nga tekifudde mu linnya erya your Yesu. water, but when your dream has not fallen Tubasabira away. okubeera ewala n'obubi We pray that you may be far away from evil and obutali bad butuukirivu. and righteousness. Tuyita ekisa We n'amazima, call grace and truth, obutukuvu n'obutuukirivu righteousness and holiness bibeetoolole mu linnya erya Yesu. surround you in the name of Jesus. Tusinkane nate olunaku We olw'enkya, meet again tomorrow. mukama abongere The omukisa. Lord bless you Mwebale abundantly. kutukkiririzaamu, Thank you for believing in mwebale us. kutwagala, Thank you for loving mwebale us. kutugoberera. Thank you for always following us. Omukama abongere May the omukisa, Lord bless you. omukama abongere The Lord omukisa, bless you. omukama abongere The omukisa. Lord bless you. Ndi musanyufu nnyo I'm really glad kubanga tuweereza so we have served the mu Lord. linnya erya Yesu. Amen. Haleluya, Amen. haleluya, Amen. amen. Todduka.